Omuyimbi Victor Kamenyo bizzeemu neera ne mukyala we Ruth Akoraje naye nga byabadde biyingiddemu Mina the Queen naye avuddeyo n'abeera ng'ateyeegaana ensonga anti munnange Victor aliko ebigambo byayogedde kaakati abaana ne basalawo okubeera nga bapiininga Mina the Queen. Kakati kw'ossa n'omukyala Ruth ate naye avuddeyo n'abeerako ne kyagamba naye nga ebya Gravity Omutujju byo bikyalandira ddala. Minisita Robinah Nabbanja ate naye bw'atyo amugobye wabula ng'ate omukyala Phina Masanyalaze bakyamutwalaganya. Kakati kw'ossa ne Linda Dane ate naye munnanga asobedde abantu. Ngenda kubeera ng'ate nga kuwa mu bujjuvu naye nga ku SC News UG kw'oli. Kansuubire nti muli bulungi mugyebaleko gyonna gye mukwasaganya eyo atannaba ku subscribinga mukwano subscribinga ka notification bell okateekeko videos zino obeere ng'ate ozifunira mu budde. Katutandikire ku side zeno otandise n'omukyala Linda Dane ono munnange abadde abuliridde ku social media okumalira ddala akabanga akawera naye ate yazeemu okulabikako mukwano nga kaweyite kakendeera kakendeerera ddala kakati waneno mu kifaananyi ono ye Linda Dane owedda gwe tubadde tumanyi omwana yalina omubiri gwe kwegamba nga ayina figa ye si munene si mutono kwegamba nga yeemala naye munnanga yazeemu okulabikako ng'omwana yakogga oba kusala busazi kaweyite kubanga ne kubanga n'omuyimbi we Ninwaji ate naye munnange yakola ki yasalamuko ku kaweiti naye nga Linda Dane bw'atyo bw'alabiserwa okuba nti ba social media in-laws abamu bo ate bali mu kweraliikirira abamu bagamba nti yandibanga ate obaoliawo nga tali mu mbeera nnungi naye musanyufu era nga bw'omulaba era singa badde tali mu mbeera nnungi teyandibadde musanyufu bw'atyo naye nga ku sayidi hezeeno hiyo nga nkuggyeyo ate munnange ye Victor Kamenyo kw'ossa ne Ruth mukyala we abadde mukyala we munnange bazzeemu okola kiba bazzeemu okufunamu obutakkaanya era nga ye Victor Kamenyo bw'atyo ensonga azitadde ku Ruth mbu ye yavuddeko obuzibu kaakati bino ebigambo Victor bye yayogedde mu interview gye yabaddemu n'omukulu Simon ate munnange byaleese obuzibu eri omukyala wa Avieta Mina. Kaakati Victor Kamenyo wuno ate kw'ossa ne Mina ate kw'ossa n'omukyala Ruth nga abirako ne kyagamba n'oluvannyuma tweyongereyo. Ate twafuna ekizibu Simon twafuna ekizibu. Bakazi baffe ab'ewaka bali ku Snapchat, bali ku TikTok, balina mikwano gyabwe emirungi egy'eryamu. Wamalaya mubakazi. Mwamalaya mwe buli. Abakazi abalungi balina akakosi kaabwe bakakadde. Olina amugamba. Waliwo babuloka ba buloka jja bwe baba kikuyingiza buloka jja mu inbox kasita akebera profile y'omuwala nga mulungi basinga kwetegera ku Instagram ne Snap najja mu inbox tulululu nsobola okutandika I can be giving you oba namugamba can we connect I have say as men abakugula you can buy you kwa kakadde oyita nze ndi ako abiri nga muyingiza system abagagga b'omu Kampala nga babasindikira ebifaananyi ono oyitawo nga agamba kiriya and besides omusajja musibyeko ebigambo he did not mention anything like me. All right, he was just talking about random things, random people, what people do here, okay? So just mwemwageza dem cropping am nga you want to know the truth genda ku YouTube olabide dala the whole thing, you'll see that it's entirely not about me. No, even not about Akoraje. Mutuve ko banange. Tetakala msanga, it's not our issue that you don't have friends. It's not an issue that you're a bad friend. Where you can't keep a friend even for a week. Because you're bad. Why not team or movie? You just want to see people filing. Okay, now you get the Esther. The other stick is a movie and I'm not. I'm happy in the new Mina.
But I wasn't talking. I was talking about life in Kampala. We don't want peace. Awe tuli biabide kusaide zeyo na yenga te wenkulete luyeno ate munange munsonga zo kubaninga bayimbi abawe mulira mu nyimba zaabwe ye Victor Kamenyo azogera ko bwati naye mu ka video kano background mbadde mu dobozi lyo mukyala ngalinga Ruth omanyi bano nabo kwegamba bayine engeri gye batusobera mu Ruth bavayo ne bagamba bawu kanye ate tugenda okuddamu okubalabanga bali butola nga bali babiri kakati wuno Katini ingabida kwa nicha gamba hate tuwe yongireyo. Ya, abadi mulaba interview zangezo nazo nene nsunga mbadi nasazeo jewara. Na ye awantuvanka senjo ugereko. Lero nsazo msajja na nga yogira kunsunga zezi mwezo. Na gamba, abono nyo ulimyo, veta gani baba tuwala kusite square. Buli muganda na itao na haba kubamwe mboko bili bili. Ne mugambo yogira bucho nga temuli ani uo. Bano bayimbi baffe era kuba uwa kuba wumba wumba naye nze what I can say about that ennimi zino tezanditoboleddwa naddala olulimi Oluganda feffe n'abayimbi bamisa kisemakula bajaruna bonna bonna bafunye mu luno olulimi Luganda bagaggawalidde mu kuyimba Luganda most artist n'abatali Baganda nabo bagagawalidde mu kuyimba lulimi Luganda. So, tuluwe ekitiibwa, tukuume, tulutwale ng'ekyobugagga. Kuba lugaggawalidde mu bulungi. Ate lwaki olukozesa mu bubi? Ng'ate ne mu bulungi bakuwagidde n'ofunamu ebintu by'ofunye. So, ndadde siri wakwogera ku ezo ensonga kubanga abasinga nezikwata kuba bantu bange, mikwano gyange, ate akuba owuwe, akuba awumba wumba. Naye Tesa yange abasajja bangi balugaggawaliddemu abasajja tu abasoma amawulire bakozesa ne bagaggawala aba badije bakuba nyumba zaffe ne bafuna ssente abayimbi bawalukagga Bobby Wine baani bonna bonna olulimi olwo so badde nsaba ekitiibwa kya Buganda tukikuume nga yes n'ekirala kijja Walo wakana ke naulide nga kajia ka imbolu yimba olumu nga na hivi gambo vya rubi nene nene mpulida ubi bambi so bade nsaba ne kuchobu tesi tazabana wafe kwa mnai nga tachina kutuka kuo bokera kumachana usanga abana be waka wadi mkuyi mbe chigambe chimu chine ngerije chikola che jichikuwa affectinga mungo mzade kati chonchogira kusaidi ya wazade Na henga, akubo uwa kuwa umba umba. Bano, ni kwa noji ya fe, baganda wa fe, tuwalamuze chisa. Victor Kamenyo. Evi yunga tupita dekuma bali hate wenkulete lueno monsonga za gravity omutujo ye minister Robina Nabbanja ate na ye yomu kwa avo hapa gubia gravity omutujo. Minister Robina Nabbanja huononga bida kwa nichagamba ate Kwa sana umuami, chisa chamu kama masa uo. Bana bano, bamo kola gagambo na ye. Inga saze mkubanga gawa wazama. Tunainga katulirize minister na banja chagambo wano hata kwa sana chisa chamu kama masa uo. Enric Contractors, Biodigester Installation. Egena maso tujikola oruna kurumu negiwa. Ega tukua H2F choino kufuna. Ya. We assess the capacity of the number of users and to kuwa capacity ya tanka ya kujamu.
wala tukubireko ku 07044-29440. Ya, tusange wano buloba kuchanyanya kumpi na mafuta ga line. So, toga na kutukubirako kwebuzeko tuogeremu. Ya, wenzo wanga watia. Nenge itufu chiri ntibada jesta ya fe abantu ababulijo. Fena, teri yuko mkaka, teri yuko mwavu, fena tujisobora. Yes. Negundi ne yu. Obwaka waka gubetu sinu kugira kwa mchua susi. Omutu junaye ulusi mutuara. Iwasi ne wine. Nze kwebasa wakwe mbatuarira. Abantu. Abantu babulijo. Na hika tibu waka amantu yonalimu kusomoza. Then imbasi cha mutuara. By the way, nze sinyumiru wa nyonyimba. Nyumirwaji. Abantu babulijo baba njagala ba nyumirwaji. So gotulu abantu babulijo bibasanyudde. Si nyo ngo mukulembezera nawo tuka nokuba mutoki. Na ye abamuje bagamba kizimba je basonze ngala abasinga. Gikitero kwabikira. Amateka gatulungamya wegali. Gatuna tuwa kumba umba shonjagara ubaka abuwa wabana Uganda botani kukutuwa lenda kuzo mwezi kumi tuli mwezi December tuwezo kutadamukula batu wezo kudamukula mga tuingine bili ya mbili baida wenta ambula na haba imbi bana haba wafeku biyaru haba imbe nyumba za Museveni Museveni tumongera akaluru na uji ibali mtembadu kuwa no mnene uwe mkula mga toku digida damu nenga kwa sezuru limio lulebuna no ukuwe bule chitigwa choku imelena kuzinabade nadabienga no ubaka baka mutadeko okumugamba nti osusa ine nyimba zatandise okuba na draw yo munno gravity omutuju ne ngati kigagwe prime minister Abubakar Kiwenzo okumuwa nokuwa abantu okumugamba okukyusa mu kirungi babanga abadde na yakira bakemanya zimba ziraba okumugamba okukyusa mu onatira okumugamba yakogera ko naye sina yogera naye njya mugamba akyusem okati kati gwitsi kubanga abantu babulijja amazima goba mwagala anacho sama changa tenge chino chimukolera kwanga nawo ugambi bo mtu ala tuulizana byayimbo fa ku bantu bali ngono anga bakubenduru babagwa mbisawe lokati oye mtu foyo no ati nawe tompe bula kutuka gwe obunda simu katola ngamukwa to budde ba mabaso bana mataiga mmwe ngamuno omoge oli ya gambye omunyongo weguru eguru waliye baganda kati junior kanete chigama chino murunya Rwanda bwembampe mude bagere bampabire chogerero na muchachi wimana imana rakoze imana ya tata imana ya baba imana chigama charu ya Rwanda urimane tabasha kubesa urimane sengeso musengeso urimane tabasha ku chigamba oli katonda ajudo kusano kusasira oli katondo wamanyi oli katonda asobola chigamba cha runyarwanda imana nacho kiri mu Luganda bagara chache zibiimba kati onyanga atesa ate mu Luganda mureke kono na chigwanga ya fe onyanga atesa ati mbonyango pena za bagana muziveko era kan kubule junior para yo mwana lili pose yandigeza na bafira mu ngalo kati yembwa ya fina masanyaraze generalabira mu covid eyembwa etali na chakulya omukazi wenkwe na mugobalu wankwe abuza abana be namuyita nabo nabagaga basamu mugaga bagaga banatongo bagaga bakenzo eyembwe nagira bira mu covid tayina na makuru wede oyo tayina aine tima oyo kasasiro nze karaba kakakazi kalinga magumbo mufira masanyalaze kale nange nkoseza mutimbagana gena pabire oyo minister wa integrity and ethics eyembwe ani yagironda mufina masanyalaze agama fina tacha ina masanyalaze ina matengo aina nkaka kata masanyalaze gariwa oyembwa basaja bamekaba muimirizoru naku mufina masanyalaze ajaja agenda yimbira masanyalaze gaba jajabe oyo muimbi wa mandwa
ate kuliri pazo ntabu ukanze kankubulire nze kuliri nze liri pazo ankabi ya mazika na muda bako nga agenda kufa ye mwefe kubana ewe biyadi babiasi wa mkamuwa kabyo muliri pazo mwana namu imbisa nana kuburu imbaru wabu mkankubuze fina masagaze chamu avu za utayimba nyimba za wemu ainachi musi ainachi Pastor Mondo mulekerao kude okulaba nto batayina budemise fina masanyaze naye kale yembwa ne nkubira simu soboro juku na mira eye mwana ne nkubira simu juku na mira nizo kuna mirembwe eyo nini nkasanga kakasa ako afi kuliri paso ntabuka fina masanyaze agena kulaba okwekala kasa mugwanga nze ngendo kukulira ndabo nyango bajo togera mu Uganda olokwa tubali mane bogero Uganda olukutose Onyango agenda bero mwogezi mpini ya abwe se ya fe oyonyango simanyo onyango za kuno noru ganda talumanyi dogira agenda yo gire wawe chani ya mugoba yo zena mtu za katewe kenda na onyango wa mwe kati fina yo mgari alinga magumba gachi Kadi ya ukaina magumba gembi zimbuka nako kogera kate sambatu mufina masanyalaze oyasanya tasanyalala da kati yaba tano wade kudde Kenzo mbuga jemo meeting Kenzo ne katika mbavu za mateba manje bakoma kati yembwe wandikira Kenzo okumana labitu yomwafe Actually, one day, gravity to you. Not a door, a lawyer, a satu. Oh, did I? Okuandi, Okuteka, Fina Masajalas and Coti. But who did it? We had job yinza. Oh, did I? Oh, Mbuyaita meeting in Gani. Natu Kanoku and Okumanina Minister and Babawako copy. A yam woman, Amazuwa, a yam woman. Namuzu abayimbi bino si bya Buganda amawanga gaukana twina minister wa ethics and integrity twina minister wa katuyembwe yatuso okuga okuwa copy okuwa copy minister uyu mwala tegera burungi junior tudemu kumagezi fina masanyalaza tasola na kuyimbira kapa Mumbuli na urunaku rumuna juni ya tuwa demokampo la finane mikoro minji Ani acha kuwa urumiba la fina masanyo zuba la gadi La gadi ya batu ya imba na ubo naba hafa Eyo filmu ya vako Bo naba hafa ya acha aruwa katonda Bo naba aruwa la sirimu ne bafa Mbuka chatu za abantu Kati la gadi azanya zala mukasino Na yeba kakuba malaya Tachimanyi swera na Ebri naku Amusa suri demu sange meka. Demu leta wakasia kutumbavu mutubuli ya masama integrity. Integrity ya bajaja babwe. Omwana lilipaza yali afude. Na abera kuchache wa pastor bujingo. Bugembe. Za njine chifana cha lilipaza akabia. Nga ina kala ya black na ya blue. Alinga afude roku wa kazi wa guwakode. Temucha ina nabu saba. Akaka kazi nimeka gendo kumala. Kainzo. Singa ya research for pleasure na atuwele zanze na andi chitande mtoi ni kwa video ni chie kude kumboze ndala ati linda kukati singa fina masanyalaze wande chikozeti fina masanyalaze junior ngurida fina masanyalaze mubantu kade oyani acha mwegomba kati mugobe mbwa yabadaite dikenzo mbwa jaje ave kulipaza ate areka mbabuli ya junior nzokola bana sokola akobe yesokola kola munsi ono onyango yatula kukatebe ba mugoba onyango ba mugoba kuwa police na atula katebe kumare myaka ena mbo onyango naye aita bantu mbwa ine mpisa Emiaka ya chayogere chitongere cha polisi wa Kampala. Kambuonyango.
omusajja mukono yene yeswaza bwatyo ye mwogezi wa polisi yabadde mu lukungana kati naye omulumbye okay bamukuba akatebe bakubonyanga akatebe emyaka esatu lwamutaba nampisa kati munaye itaba talina mpisa emyaka esatu yakomawo lwa ggwanga lye ate agenda byakagaba ino mugoba mbonyango afande onyango nkulabidde emyaka ne watuswaziza n'emyaka jo nga nawe kyatula okudisikasika ku baana abato liri paso yakoma mu siniya 3 gulavita omutuja yakoma mu siniya 2 mwagendera ky okusoma mbule mwafande onyango kendo onyango ze muli ngoyitani buyo mwana abera mupolisi onyanga onyango ta, onyanga ko mu Buganda onyanga akora mu Buganda lwaki tebagenze mu kabaka w'ennono n'obuwangwa lwaki olulimi lwaffe balwepankira pankirako mbu onyango onyango otula onyanga amanya ekigambo omunu kyekitegeeza soola kiwandiika mbu onyango oyo onyango oyo onyange onyanga anamuganya okunyango linge waabwe kankubuulira ababadde ku pano eyo kabaswazza abaasoma kyekyaŋŋaana okusoma butabeera mu ssiru lagadi n'enviiri z'enjeru n'obunene bwe n'olubuto lwe n'obwavu bwe nga naye adisikasinga ku gulavite ng'obadde gulavite obutujju obudde omusajja yayisa omu kati abo tebatuswaziza abo omanyi n'embwa zaawukana waliyo embwa yebbeeyi esinga fiina amasanyalaza okutegeera nga bagiragira genda okwata omuntu n'emukwata naye kati yombwa ave kuliri pasu baba yagale emirembe mbwa akopinga minisita kati labe embizeeyo yakopinze minisita wa itagurite nakopinga minisita wajenda nakopi munakopinga musimanya nalabye ene ono balunywa ono balunywa ajudde walagi ono ali embeera ngeza asibirira mu balunywa nga naye ajejembuka eyo embwa y'abalunywa mugigambe oba balunywa balunywa enkali ave ku baana ave ku baana kati kambuuze kale mu Buganda bwe kiba kiwemula mu Busoga kiwemula walabyemu n'embwa yaani pumbavu